teke iweli kamateka mazivu nyo ogakozesa mu Uganda okusoka abantu abagulirira abantu abamu tebagulirira mu bujjudde ate sente mu Uganda olaba ensi ezeweru eze Bulaaya ne baba kusasula buli muntu gwe basasula bakusasulira mu banka buli sente efuluma abakulira eggwanga bagimanya sente bweti efulumye mu Uganda tuyinza kumanya era nabi abo ab'ekitongole abatunulira ebya campaign financing sente zisasanyizibwa mu campaign nga batulimba nti Museveni yasasanya bilioni lwenda Museveni ayinza okuba asasanya trillioni nga ttaano mu kalulu naawa aba district n'awaani n'akola ki naye olw'okuba teriyo agenda kumugoberera tuyinza kumanya ssente z'akozesezza olumu ozimanya ng'emiwendo gy'ebintu gyeyongedde inflation ng'okulonda kuwedde kw'omanyira kiringanga muntu ayingira neyeesibira mu nju nga mulimu emmere tuyinza kumanya bungi bwa mmere bwalina okujyako ng'olabye lubuto nga lwe luzimbye ng'afuluma n'omanya n'omusajja emmere alabe kataleseeyo kati kizibu mu Uganda okumanya sene meke zisasanyizibwa mu kulonda abaka ba paalamenti bakozesa sene meka mu kugulirira abantu kubanga sene zaffe zikyatambuzibwa mu nsawo zikyatambuzibwa mu bisawo ebyo campaign financing ne management bikola mu nsi nga buli kikumi kiyitira ku electronic kiyitira mu computer buli omu n'akiraba nga kisasanyizibwa naye kinaatereza ebyomufuzi bya Uganda ekisooka nga Museveni agenze enamba emu ekyokubiri ng'abantu abazzeeko tebafaanana nga Museveni ne paalamenti ero n'otuuka ekiseera ng'abaka ba paalamenti basasulwa ssente nsaamusaamu singa paalamenti abaka basasula miliyoni bbiri ssatu abantu baligenze kutta bannaabwe kuyingira paalamenti niyo mpaka paalamenti bamusasula ssente iyo balina amagezi oba talina oba ateesa oba tateesa oba abeerayo oba tabeerayo kakati tutako ne baminisita n'obasanga buli omu alina convoy singa baminisita balinganga aba Denmark nga batambulira ku bugaali n'atuuka mu office n'anywa chai ne muwogo chai omukalu abantu baligenze nga ministries kwagala kuweereza naye kati buli omu agendayo kwekusa kunoonya butya bw'anaabeezawo famire ye eno ensi njavu ebyo tubisobola okubituukako Museveni oyajjira baminisita ne morokaze baavuganga nisaanirawula eza bulaaka baaziguranga tetubasaasanya kukosene z'amafuta olwaleero bwe nali nga minisita wa byensimbi owa opposition nga njogera ku budget omwaka ogujja tugenda kusaasanya biliyoni bisatu mu kkumi nga tuzisaasanya mu kugula amafuta mmotoka z'abakungu ba gavumenti awo nabyo mulaba abali mu kijja bamuja emotoka emyufu oba kawo oba meeya oba ani bisatu mu kkumi okubagulira amafuta netusaasanya biliyoni bibiri mu ataano emotoka ezaabwe ezikaddiyo bagulira endala netusaasanya biliyoni endala bibiri okubagulira okanika emotoka nga zifudde so buli mwaka tusaasanya biliyoni lusanvu okanika motoka netusaasanya biliyoni bisatu special meals bwe mutulengera ku TV nga tuli amandaazi mu paalamenti ne chai mumanye nti buli bakungu ba gavumenti balinganga ffe bali amandaazi ne banywa chai netusaasanyako biliyoni bisatu tugenda kusaasanya biliyoni kikumi mu nkaaga za kugaba Museveni alinako biliyoni kikumi mu asatu so bw'ogatagata ssente zino zenkanankana triliyoni ttaano so n'olwekyo solution eri mu Uganda yakuddayo wali emabega tweyiseemu omusajja omwavu ewaka toyinza kuba ng'oli mwavu naye okeeragula nnyama na kunywa mwenge ng'abaana tebagenda ku ssomero zisoloozebwa mu bantu yes okay mu kuyamba abantu kale ali ku NBS radio tuni Honorable Ibrahim Ssemujju Nganda tuli mu program ensi n'ebyayo lunaku lwakuna omugundivu Honorable Ssemujju koligi wo mu parliament era minister Honorable Major General Kahindo Tafire yavuddeyo nayogera n'agamba nti abavubuka temutiitiira temubongoota kano ke kaseera kammwe muveeyo mwogere ebitali bituufu ate we mba mugenze mu communities do not fear contradiction contradict where necessary temubeeraawo mu byakubongoota kwebuzaabuza lineggwanga lyammwe era yavuddeyo n'agamba nti nganze Kahinda sinayo myaka gisuka kumi oba kumi n'etaano n'aba ngenze naye mmwe mulina okwebeereramu wemabegaawo yavaayo n'agamba nti poliisi temukuba Bobi Wine tiagas temukuba Dr. Besigye tiagas mubaleke okubeera ne ID yange eri different si musango Kahindo Tafire byayogera biri timely ebintu byayogera bituufu ekyewuunyisa nti Tafire yabyogera lwaki kyewuunyisa nti ali mu gavumenti ye NRM
na ye mubi nga wali mu government we wali awo yali ambiye ne famu yenjeru wawo tukera kurwana gana na ye ee tichika geza nti ya yoke devirunji olokuwa ya mba famu yenjeru tukano bi uliriza abavubu kawa tunze mba gamba ni mkutu wense muendi katika gulowade wa nkwa toku nje kasokoso mienga wali mkutu ya ngalo wa kutuwa na ya tebo genzo kurwane liya nde kufaya na utafile katika no mwaka nina kuze miaka atano mwe vili katona wanawa mpando ulamu ni ntuso mwezi guo muenda nange ulamu wange uta nisokie nila wana mazete wa ingide university ene nsi ya mwawana watu mwe mte kukujiru wani ya nemura wange kule mberu wa burungi nde sike asura kwa mbala mpale nyimpi jenda kujia vye nyangia kubichi havana nda wajia kwe uunya nde mbwe ulamu wa mwe so chila wanda wa gamba chitufu chizo kuwa chavude mwaka e message nga mchamu nechi hada agamba chitufu era yatugambi nti ya wani sobako woku lupapulo na hebi ya yogira viva kumutima echo njikirizi ganyamu isi otafile ateomu kubantu wa wage na mwinsiko kuruwana na kwa ite ya ruwana nyo iye mumiaka jie jobu bubuka ya gena na ruwana olayero miaka jobu bubuka wakubirangalo wa ruwana government yenu esoro kuweleza abantu singa abantu bakera kunchia nemanya nti abantu beweleza basobola okujijjako owe bakabesi jibwa dawa abantu mu Uganda wonna government abantu bakeneti na abantu bakya government gutebereza nemukera kunchia ginyana waganje jinje mfufe nyoka enyoke Kampala enyoke Kasokoso ndiye mwagala ba Kampala mindi basimujibu naba jifulumi mwoza ntusulayo okay wandi mwagala Museveni aveko naye abantu bakoreti ya gaso omune baduke misinde Siwamaane bawaga. So lochi egwanga amalala gonna gonne Kenya, Sudani, Egypt, Libya, Congo. Keri yo mukulembeze agenda kusasira abantu abasinga bali mukulembeze bonabona system zezibalekera kuwa abantu ekitiibwa. Mwalabye rute Kenya. Cabinet yagigobye eteka yalizizayo ali kubutake. Ne wano kisobokera ddala nzerumu nali ekyaluwa jala nga abataxi banga nti KCC eba tulugunya nebaga ke batulugunya ne mwe muvuga taxi bwe batulugunya mukera kunja munangu parking nga mu Uganda muri mu taxi etambu olabe bataba ulirizi e Kasokoso bwe twage na ngaba go bakutaka nebaga amwe no kwegugunga wane mfufu enyi okay nebe gugunga kayola najja ne Museveni yaje Kasokoso abantu mu butende bwawe bawuliriza akaba bo tula ne webaka nga bakuvako Hono ebona chitegede konti oina busy program olwalero oina events oina activities ezenjalo zoina okumaliza mu constituency engagements endala naye nga tumaliriza eranga nkuta over time nkulabye ku floor ya parliament talk shows ezenjalo kuma TV ne kuma radio olinga olina obuzibu ennyo ne first family ne president wegwanga ekibuzo kiri nti ekizibu kya Uganda ye mwami Museveni kuba omwogerako nnyo woba oyogera ku nsonga ezikose eggwanga erinnya lya Museveni likulemberwa nnyo mu njogera zo ekizibu kya Uganda kiri mwami Museveni kiri abe Kenya sawa zintu wawulia ngaga ndi Ruto must go mbaulira esomero bwelibera likola bubi masa ya abere ekizibu bwebera timu ya mpira ngekola bubi headmaster yabere kizibu bungereza bwebaji kubye mpira ja bulaya yasoso kugenda coach siba wagizi siba zanyi ekizibu kya buli kintu manager ne webera radio ngekola bubi manager go bafumura wan mu Uganda kizibu kya fendambe munambe mu yoweri Museveni bwana agenda tichitegeza ndi gwanga ligenda kuterera osobola kufuna mulana abera mubi naye ngo mufumura nga bw'olaba timu ya Chelsea ndowooza kati mu mwaka gumu yakagoba abakochi basatu ndowooza bakigoba abazanyi so n'olwekinyala buli muntu akitegeere nti essomero eriba lifa litandikira ku headmaster bwebeera radio etandikira ku manager bwebeera political party etandikira ku president waayo omukulembeze ow'oku ntikko y'alina obuvunaanyizibwa okukola ebintu ebirala Museveni atukoze ebintu bingi n'atuuka n'okulonda mukyala we ataasoma n'amugamba kati gw'okulya ate ebyenjigiriza mu Uganda ogenda okulya